byogera. Okusika omugwa mu Bukulembeze bw'eggombolola y'e Lubaga kweyongedde oluvannyuma lwa bakkansala okuva mu Mmeeya ne babaga ekiwandiiko ekijjamu Sipiika w'eggombolola eno Obwesige. Lubaga tekyalina Sipiika. Era tewali kansa egenda kuddamu kutuula nga tetunnaba kufuna mulamuzi kujja wano kutuuza kanso. Okusinziira ku bakkansala bano, Sipiika Mmeeya bamulumiriza okwefuula nakyemalira okubalengezza saako n'ebintu ebirala. Atuyita bakibogwe, atuyisaamu amaaso. Tosobola kuddira kansala yalondebwa abantu basoba mu 1000 n'ogamba nti wakibogwe. Abantu Sipiika bwayisaamu amaaso, abamu ku ffe tuli ba directors ab'ebitongole ate ab'amasomero. Mutufu okutuyita ab'ekibogwe kyatukakkanya nnyo. Eggombolola y'e Lubaga bakkansala abasinga obungi ba kibiina ki NUP kyokka balonda munna NRM yaba abakubiriza era bategeezezza nti wadde nga be baamwerondera nga tebamaze kwesigama ku kibiina naye abafuukidde ekizibu. Okumanya nti Sipiika alina okugatta abakulembeze n'okutambulira awamu ne bakulembeze banne. Mu kino tuzze tulaba emirundi mingi nga bwe tubeera mu kanso alinamu akakundi k'abantu ye k'abalengera baabalala abatabalaba. Kanso y'e Lubaga Sipiika abadde ajja nga ye yakola ebiteeso. Era n'ateesa buki kuteesa. Bakkansalira balumiriza Mbaziira okugenda ng'atambula ku mikutu egy'amawulire egy'enjawulo nga bayita ab'ekibogwe saako n'okubavuvuba nga balina ebiteeso bye bagezaako okuleeta mu kanso. Kajayimirirako bw'abeera ku radio abeera ku TV n'agamba bakkansala b'NUP ba kibogwe. Ate y'ensonga gye tuyimiriddeko okulaba nti tumujjamu Obwesige. Bw'oddayo mu constituencies zaffe Lubaga etyasinze okupafominga. Era twawangula ne $5 million okuba eggombolola ejjonjo. Mu ngeri y'emu balaze obwennyamivu olw'okuyisa olugaayo mu Mmeeya w'eggombolola eno Mbeeraze Zachy Mawula n'atuuka n'okumugoba mu kanso saako n'abamu ku bakkansala bannaabwe kye bagamba nti tebayinza kukigumiikiriza. Mmeeya alondebwa constituency 2 Lubaga North ne Lubaga South. Sipiika alondebwa zone 2. Tosobola kungamba nti sipiika owa zone 2 asinga Mmeeya amaanyi. Kati bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'akakiiko Mutumba Ronald basazeewo okukungaanya emikono egisoba mu 5 saako n'okubaga ekiwandiiko namutayiika mwe batadde ensonga zaabwe okujjamu Sipiika Mbaziira Obwesige nga kati baagaladde ebbali. Guno okukwasa amannya gaabo ba honorable councillors aba Lubaga division abawerera ddala 50 abajjeemu Sipiika Obwesigwa ne bajja tukuleetera impeachment. Tumaze okuteekayo ekiwandiiko kino Lubaga tekyalina Sipiika. Oluvannyuma lw'okukwasibwa ekiwandiiko Mmeeya Mbeeraze Mawula akakasizza nga bw'akifunye era ng'agenda kukiisa mu mitendera egyetaagisa. Kuzongerera wa town clerk nga musaba ayita olukiiko olufuga eggombolola tulonde wabaawo ayita olukiiko olw'okulonda Sipiika omulungi. Kinajjukirwa nti Sipiika Mmeeya ng'akozesa obuyinza bwe yayimiriza Mmeeya ne bakkansala nga balanga okwekandagga ne bafuluma olukiiko era gye buvuddeko bali ayogerako ne BBS Terefayina yategeeza nga bano be batasobola kumugjamu Bwesige era n'awera nti buli kye yakola yakikolera mu mateeka. Stella Nandawula ne Jackie Nantale, BBS Terefayina, Gamboze.